Muleke na mwati kugamba nti abanopu babi, mbu abaana banopu babi, mwaba aba provokinga. Fenga tutambula ku street abanopu nga tebatukuba. Majambere yabadde azze kolaki. Yazze kolaki. Yazze nga government official, ti government yemusindise. Wa security oba mona. Kwa hizo gamba wanka nyenezike, kwangu kuzika tebaga na bantu. Naye woze bakwagala oze mu kitiiki okuziikirako abantu si kibi ojjidde mu kitiiki gyaka n'abadde activist si we NRM mugende kololo weewali eby NRM lwaki temugende kololo ne mutuula eyo mu buti sebankowa nupu ajja kololo kubasumbuwa mwaba balinyirira mwaba basumbuwa mwaba wa provoking, mwaba wa vuma. Bumuva umbu violence, violence rete duaji. Let us be realistic. Osanza abantu mukuzika batudde. Ozo ya gana kutia akadanya kuzika. Bumarabu ugamba mboze usimanyo kwa lida government. Stop shaming government. Nga mwe kwese usimanya majambere, usimanya badia bakuba. Mbabu ulida muve mkuzika kwa abantu. Muve muna kuya abantu mweba voboka mwe. Ukujiza njira mweba majambiri. Bosanga abantu nga batu detule mabiga. Uozo kuzika tula. Tula wana utude. Mwagala nyo kamera. Kamera we itila woyagala utule. I felt so bad. Nivayinti na bube NRM. Hilo achite baba kuata. Some of these people who support NRM are criminals. Betaga kuata. Osanza abantu bali mukuzika. Bagambye tetukwagala. Why don't you go?